Namungi w'omuntu yeeyiye ku Freedom City ekiro ekikeeseza olwaleero okubawo ng'abajulizi ng'empaka z'okweraga emifumbi ezisembayo kalenda y'eggwanga zikomekerezebwa. Andrew Senoga yawangula omudaali gwa zaabu n'ekikopo eby'omuzannyo aleebeza banne ate mbakyala Irene Kasuubo n'awangula engule y'obwannalulungi bwa Uganda Fitness ey'omwaka guno. Wabula ng'empaka ez'akamalizo tezinnabaawo wasoosewo okusunsula abazannyi mu buzito obw'enjawulo omubadde heavyweight ewanguddwa kati champion wa Uganda mwaka guno Andrew Senoga, middleweight ewanguddwa Isaac Mubikirwa, olwo heavy lightweight n'ewangula Lameka Muwanga. Mu buzito bwa waterweight ewanguddwa Kibuuka Andrew, lightweight n'ewangula Kalule Ronald, ate bantamweight n'ewangulwa Bernard Byekwaso. Empaka z'obwannalulungi wa Uganda Fitness ziwanguddwa Irene Kasuubo. Nali nga nkyali muto omubiri naye this event ya Miss Uganda omubiri gwange gukuze like in muscles, so there is a difference between Miss Kampala wembadde ne Miss Uganda. President w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emifumbi mu ggwanga ekya Uganda Bodybuilding and Fitness Association ekimanyiddwa nga UBBFA Twaha Dungu ategeezezza nti balina obukugu obumala okututumula omuzannyo gw'emifumbi mu ggwanga wabula okusomozebwa ku bakyalina bwe butaba n'abavujjirizi bamala. Basponsa tukyalina batono kati patron waffe yatwongeddemu ennyo amaanyi era omwaka ogujja tugenda kubeera naye wano emyezi 3 ate tukole ekisingawo. Ye Andrew Senoga nga yawangudde empaka zino ategeezezza nga bwali omusanyufu ennyo olw'ekkula lyatuuseeko. Empaka tezibadde nnyangu naye obwagisi bwammwe nsobodde okikola neteekedde ebbanga ddene kubanga mbadde kompitinga nabo babadde balungi. Empaka zindeeze nnyo, embeera gye mbadde mutabadde nnungi, neneebaza Katonda, neebaza jimu yange, neebaza bakwano bange bonna bapagidde. Champion omwaka oguwedde Mbalaka Kizito asabye abazannyi banne okwekolamu ekibiina mwe beegattira olwo kibasobozese okuba n'eddoboozi eryawamu. Singa tubeera nga tuli kimu tusobola okukola ekintu ekirungi nga ttiimu nga tukola teamwork. Ne federation tuba tugiyambako kinene okubanga empaka we zituuka baba bamanyi nti at least balina ekibiina kyabwe era bamanyi nti Mbalaka nedda ku mulundi guno wadde bye pro oba ye world champion naye tajja kuzannya olw'okuba mubi ta traininga. Oluvannyuma abawanguzi baweereddwa ebikopo n'emidaali egy'enjawulo zi certificate saako n'ensimbi eziweereddwayo aba University of Pain. Brian Katende munabyamizannyo, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.